MK bosses, bossy bawa. Kaa MK idiots. Nze mujja kuzitateze ndi mukambwe. Essaawa yonna ate mwetwetwandiwulira amasasi amalala ng'agakubiddwa ye mukulu amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior olw'ensonga nti yavuddeyo n'ayambulula ekibiina ekya MK Project ate mwetumbigambo bye byengenda okuteerako naawe weewulirireko. Yasoose balangira kulangira Muhoozi nga bwe yalonda abatategeera okuba nga batwala project ye mu maaso. Deyo na gamanti kuliko gashumba omufere atalabanga kuluba olona kotadde n'omukulu bebekul atamanyi na lecturer wafanana mbolwo kotadde ne Tamale Mirundi senior kitawe omutamivu ate wadanga so ebigambo ebyo kankulekere omutabani ate mutunawo mwewulirireko olwotegere esasi welina mukwata nga basajja olwo batabuse kubanga ekitufu kiri nti tayinza kubawona olwa bino ebigambo. PROJOURN media zekole ya kukupulisa bagala njogere ebyekisiru bujinga mpa meka pasta akabadi kunga kamale dawo mama febe mubuze bibuzo twaliyo kati munzite bulungi muntu olira obo 444 muntu olira zi meeting rest in peace junior imuli jane munzi kate muje zintu okufanze zichatyo okufa fenali yakubo ne obusajja buno bwetaaga kugambako boruse bisikule poti ebyekisiru bibokeza omutemu yamanya ati pastor na imirirawo. How did the madala not agenda kusibamu? Ati no mwanta nkudde. Nze bitu bya mwenalimbi mbivuddemu. Kana lisibitegira kati mwembiri. Aya teke ne nuto stand kwa mwenandi bakubye mwe. Nandi kubye bujingo. Nena mutunuri ya musajja ya kati buji. Era mu provoking. Mwali mwaloza Tamale ya ngambako. Tamale ya ndagira. Ndagira ati. Ya bidi na ba mafia beba liye senti. Hali mwuru wabogo. Wabogo ya kubaba state house. Wabogo takugoba nga kwa president ya kugoba. Kila ukua ilizo masajja wabandi. Wali chisera wabogo. Wabogo. Wabogo ya ngoba. Wabogo takugoba nga kwa. Wabogo si ya tuwada state house. President Museveni. Nekati ya atyo kurumba president ya kutekuru wabogo. Wabogo si ya kugoba. Wala jie ya kugobesa. Nono mwenge no ganga ila. Nono mwenge. Hey, abatemu. Babanyi. Babatemu. Babachi. Mutu ina go ulidiza. Mutu atawa familia ye chitibwa. Abana kutu wa chitibwa. Gubili umomu isamu amaso. Galu wachite bagobe. Katina ganyu. And I'm very firm on what I'm saying. I'm firm. Mujano kutegira. Kati nkaye ubali mbadde saga kati mukitegere sisaga nezo sikuliputiza abo bagasumba batasoma gasumba bulirani omufere omufere ekibuga kyodagwe kibaye tigasumba mufere wano bamukwata gasumba nganenga tutaina bamuletera mwanda uya gasumba bamuletera mwanda uya ngensera ba mbuyayogerera emoke yo project lete serious ngokera kubajagulunda gasumba kawalake kasibali katukunamira. Baka zinye zinye bala kubala. Kalinga kagabo butunda. Na lulu liyeli. Mburuko mesimu. Maeru wakubye. Nga bebe kuru wabuli danie chukula. Bebe kuru atamaina university wefanana. Bebe kuru yaliageze ku university. Ama ina bajuza mwebu zobi ya university. Bebe kuru amanyire kicharabu atunula. Mwera tuulira. Mwe MK bosses. Bossi bawa. Kaa MK idiots. Nze mujja kuzitateze ndi mukambwe. Nze ndi muzibu nyo. Sisaagirwako. Mba demu manyi. Tiri ya nkontu uri nga I have nobody.
apart from my mother. Mwenja bakuba mwe. Bebe kuru, yakola PCB, yafuna points maker. Bebe kuru amanye kubiri kwa tema kerele. Amanyine degree wefana na oyu, haino mwane yali agula duwe tinsi. Gasumba, wali otu deke makerele. Gweke nyinto ina degree ne mwalau. Kati gotuwe biyokola gwe. Otubuli lebe tuino kogela gwe. Gwe gasumba gwe. Omufere kanzu gwe. Omufere suti. Uina, gasumbo ina kuba musabo. Nguyenga dagala. Nemu wazi nebu taba serious. Kaya abo balonda abo. Ba professor bali ye makerele. Ngoronda gasumba. Bonaba fedebele kute. Hey, obu temu gaba deo. Obu temu jari. Who is the madara? Kwaba, bali no mufere wabu elabu jingo. Elabu jingo. Elalu achiba pasta bonabu jingo gwewe balumba. Ah, muba pasta bonaba limu yugade elabu jingo. Bomukadde we kanisa ate we SFC ate ba asha ba military ate ba kuma ku gate ate ba police.